Ente eyo gy'olaba erimu amayembe gano ag'amatabi ate n'olaba nga teriko engalo ng'ez'abantu era ng'eyogera. Ente eyo gwe muzimu. Omuzimu ogwo Ssezimu. Nga bw'olaba edda nti omwana bwe yazaalibwanga yasimbwanga omutuba. Omutuba oguvaako emituba emirala ge matabi agakutanya ekitundutundu ekyo. Ente eyo etudde mu bwa Ssezimu. Ye Ssezimu oli omukulu gwe ngezaako okwogera mu bubaka buli oli eri esoose. Era y'ente eyo. Tamala googerayogera. Ssezimu ye Kabaka, ye bulamu. Tamala googerayogera. Oga nti oyo nno nga tayogera, n'omubuuza naye weddira n'asirikako oyo noga nti oyo nno nga tayogerayogera. Ssezimu ye Kabaka. Tamala googerayogera. Tegedde y'ente eyo gy'oyogerako kubanga Kabaka myaliiro. Era amatabi g'olaba ago amatabi baminisita be gye myaliiro gye kwabanjiza kwatambulira. Ombuuzizza ku linnya Lutaaya. Erinnya Lutaaya lya ŋŋonge. Naye erinnya eryo Kabaka mwe yakkira mu b'eŋŋonge. Era Kabaka mw'akulumira ng'akutaayiza. N'odduka eno n'akutaayiriza eno, n'odduka n'akulumira eno n'akukubira buli w'odda aba akulaba akolera mu linnya eryo era mu linnya eryo erya Lutaaya mw'akutaayiriza. Ly'erinnya eryo kye litegeeza. Kabaka yakka mu b'eŋŋonge, yakkamu yakkira mu linnya erya Lutaaya. Kabaka mw'akulumira n'akutaayiza. Weewaawo, nsuubira nti ntegeese bulungi.